waliwo abantu bange abagezezaako okwogerako naye omwegayirira naye akyagaanye. Tukwatagane twogere babiri ku babiri nga mulamu. Saagala afudde, saagala mulwadde, kubanga n'oyo mpox saagala munsembereze. Teri muntu akuloga n'akusonyiwa. Ekyo balimba. Zanero omuntu watukira okufuna omutima ogugamba nti njagala ndogeza Zanero yadde ewaabwe aba anyiize nnyo. Kati ne bw'omusanga n'agamba nti nkusonyiye, bali abasawo be yagendako ng'akutugga taddayo. Taddayo bagamba mukendeeze. Bagamba nti mumutuggire kubanga omuntu alogedda omuntu amuloga lunaku lutya? Lumu. Oba ontegedde. Bwe bagamba nti kakati kola bw'oti genda ogule endiga tugikole bwe tuti tugikole bwe tuti. Endiga ewe mba mwagita neebula osobola oginoonya n'ogizza. Otegedde bakyenkunyonnyola. Bw'abanga omuntu yakuloga ng'endiga bagyokeza musobola ogizzaawo n'etambula. Kitegeeza naawe oba olina okulwana ennyo okunoonya omuntu asobola okukuvumula ekyo. Lwakuba nti mu nsi abasawo abasiraanya bangu naye abavumula baki? Batono. Saagala afudde, saagala mulwadde, kubanga n'oyo mpox saagala munsembereze. Njagala amale genda bamujjanjabe bulungi nnyo. Kati twerabe, tutuule, ambuulire kiki kye namubbako ekituufu kye yali ankwasiza mu ngalo bw'ati. Naye ku ky'obulamu maama Aliima wonna we nasobya mbadde nsaba kale ekya ssente kyo tukireke, ssente zisigale tuzireke naye nsigaze obulamu. Kuba namubuuza akantu ke ya editing namugamba wankwasako ku ssente nga maze okwogera ekyo timmwe ne mukati wankwasako ku ssente nedda nasazikwasa bwe nazikwasa Hanson. Kati oba ozikwasa Hanson lwaki oli kunze kubanga Hanson tajja muwa ssente. Nange kenyini ali wano wallahi sijja kimuwa. Mbadde nsaba kale ekya ssente kyo tukireke, ssente zisigale tuzireke naye nsigaze obulamu. Waliwo abantu bange abagezezaako okwogerako naye omwegayirira naye akyagaanye. Era ndowooza akatambi kasembyeyo kola bw'ati we yagambye. Omuntu waba musiru naawe ofuuka musiru. Recently obujjukira nti waliwo yali ampandiira njogerako nti atutte emmotoka yange nga tukitambula naye nga kimukoledde naye nga ali kunze. Kati oyo ye yakoma samuddamu kintu kyonna kuba nagamba people knows me. Kati oyo ye yakoma samuddamu kintu kyonna kuba nagamba people knows me. Sisobola kuddawo nti ate nyombe n'akavubuka akakatandika okuyimba. Ebyo nebikoma. Nze gyendi sirina tabbu yonna era ekyokumbika ndowooza yekimpalirizza puresha gye muli okuteekawo. Nze mundeke abakyali mu bulamu obwo kuyimba TikTok mbagaliza buwanguzi mbagaliza birungi, otherwise byonna sijja bibanyonnyola kubanga ate we nagamba bibanyonnyola muyinza n'okubiddukamu nga temunnatuuka ate kuffe bye tutuuseemu. Mukama abankuumire, saagala ate kuddamu wulirayo omuntu mulala nti Mukunja yafudde. Akatambi mu bugubi mu kwewaayo nsazeewo nenkakola yadde ebintu bya kamera ebyo nabivaamu. Kale Mukama abankuumire. Babuliki yaganye ebya Mukunja gamba nti yalogebwa. Ngenda bako cheka. Bonga bamugamba genda weekebeze. Mukunja emyaka gyayina ejegata nagiwasa omukazi nagizaala n'omwana. Egirondo omulalo ku street negimulabira nadda mu buntu. Eyo no credit yali nene nnyo mbulamu bwa Mukunja. Yensonga lwaki yeetaaga okuyambibwa bw'aba ayina bwe yeetaaga obuki. Kubanga yayinako gwe yakola ki? Gwe yayamba. Gwe yayamba ng'ensi yonna emulemereddwa. Oba oluganda lwo lutegedde. Ekirala tayinza kubanga amanyi gye batwala omulwadde wa siriimu gw'ajje kasasiro. Tebaali tasobola kwetwalayo kumira ddagala. Nga n'example mwagiraba nti Shiba atamira ddagala yali afaanana buki? Kitegeeza omulwadde wa siriimu amira eddagala alabika bulungi nnyo abamu basinga nammwe abalamu. Ekyo omuntu ndaba aba akyogeza ntegeera ntono.
kubanga badde basirimu bangi nga balabika bulungi ate ekirungi mukunja ne gye bajja eddagala amanyi okuba yatwalanga yaani Shiba kubaza nafisaako obudde ne mukubira essimu balina we baali ku puulu Shiba n'alwana n'akaaba ne kimpuliza bubi ng'omukazi ne mugamba naye omwana ono embeera eno gy'omuteekamu ngamba ndaba emubonyaabonya n'angamba kubanga baaba omwana oyo namulimba nti alina okumira eddagala bw'amala okuwona obulwadde efuuka ebbaawe kyekyokka ekimuwuliza obulungi ze kubeera bbaawe mu maaso ng'amaze okuwona obulwadde naye yali tayagala kumira ki Dagala kali namugamba bw'omira eddagala batugamba bw'omira lino nodda ku lino okola ki owona kati bw'omala okuwona nze nkukole ki nkuwase kati bambi nangamba kyekimuviirako erunsi embeera eyo gy'olaba akoze eki ne mugamba okay kitegedde bulungi kati nze sikkiriziganya na muntu ayogera nti mukunja yeebaka kwani ku Shiba ekirala mukunja oyo emyaka gye gimumala ne jjajjawe mu kyalo gye baamutwala gimumala okubaako kye yeebuuza lwaki embeera eyo eriki kuba omuntu abadde apangisa emakindi okubanga olwaleero kuba nfisizza obudde ne nnoonya omulenzi gwe bayita Soda olw'ensonga nze bwe njogera ekintu zanero mba nkiriko nasiri mu bantu banyumyamu bunyumya kuba mba bwe nali nnoonya linnya nalifuna bwe mba nga Mukama yampa kakadde nga talimpa bugagga kitegeeza awo wendi wenkola ki nze soogeramu mboozi bw'olaba nga njogedde ekintu mba ntegeeza ekyo nabagambye eggulo munoonya waliwo omuvubuka wa BBS nampa ennamba y'abantu baasuubira nti basobola omutuusaako emu gye ndowooza nti yamukunja tebaddeeko endala ebaddeko yoyo omulenzi gwe bayita Soda omwana Soda mumanyi era ne munnyonnyola ensonga zange nti mukunja mukola ki munoonya omanyi e Uganda wano fe batugamba amaaso g'Abaganda gali mu ngalo nze ndi mukyala mulundi eppiwa mulundi faagaffe gali mu kintu nga kiwedde so sikumala sikukinyumyako buki bunyumya nkiddamu ku The Final Channel nsaba mwami Soda tukanyiza nnoonyeze mukunja eiza njogereko naye ku ssimu amundetere e Kampala singa mukunja aligaana okuwona siridda ku internet naalongo nze agamba ebigambo bino anti okuwona ki kyonna ekibakatali bangaddogo Surange Women Syrup eddagala erikakkanya obulumi mu nsonga z'abakyala oba ziyite cramps lisange mu pharmacies drug shops oba supermarkets lino lyakakasibwa National Drug Authority. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته nze Haji Yasin kiza omusomi w'eddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabya obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp ku namba zange ezo zolaba ku sikulini yo nsaba kubeegayirira abambika bambi temuddamu kukikola mundeke gye ndi nange nina ensonga zange lwaki kuba n'abambika tewaliwo yali ansinga kunyumirwa beera ku social media naye bwe mba nasalawo ne ŋŋamba akambeera eno ebintawanya tulabe engeri gye tubifikisinga nga tebiri ku social media kitegeeza nsaba busabi mundeke mbeere eno waliwo abankubidde twagala kuyamba neyanziza nnyo naye sirina buyambi bwe neetaaga ebimu ku bintuusizza ne ku mbeera obulamu buno kati bwempitamu ebimu ku byo yembeera y'okuyambibwa ebyo olina jja nzize kuyamba kakati abamu ku batuyamba bano si bonna naye mulimu abajja ng'ekigendererwa si kyakuyamba ye n'akuleetera n'akuwa naawe n'ofukamira ne weebaza neeyanziza naye nga tomanyi by'otutte naye nga yayitidde mu kukuyamba so n'olw'ensonga eyo neeyanziza nnyo omutima ogwo naye nsaba mundeke nja kubimaliriza maybe omuntu yenna awulira nga yandyagadde okunyamba kyoyinza okunyambako kye neetaaga mu budde buno kuneegayirirako maama omulungi maama Alima Namakula ansonyiwe
Focus 360 the final channel kwoli Lovers Republic ne Nalongo Kitone mukwano gwange nno nnyo newe tuba twebuzeeko tusigala tuwuliziganya wabula olwaleero tubadde tulina okubeera nga tusisinkana lubamala okubeera nti ensonga nnyingi nnyo ezibadde mu Lovers Republic ensi y'omukwano nga tetuzoogerako ne famire naye olwaleero Nalongo munoonyeza yonna gy'ali gy'onyinyirira nga siriiwo nze nkuleetera ennaku nakwesonyiwa just balamusizaako mwena abatulaba yenze Nalongo Kitone Nampejja Mukomusajja International wano ku Salama Road kumpi ne Moonlight waliwo ofisi zange ziri open munkubira essimu nnyingi bambi ngenda kuwunga era gibongere ate by the way Bannayuganda ngenda basaba munguyireyo essimu kuba kati zino essimu ye Kasalongo ze yanguwira tezikyasobola bizibu byammwe kubanga mbale message omutwalo gumwe essimu n'efirizinga olina okuderiitinga eno olepukana message eno olepukana TikTok mbegayiridde munguyireyo essimu mujindeetere ku ofisi yange nasanyuka nnyo nga nammwe munkoleddeyo ekyo kubanga essimu zange muzimazeewo sooka obawe namba y'essimu tulabe abagenda okugulira essimu yange 0753 53 63 34 oba okobera ku platform zange era enamba yange gyeri yes okay nga bulijjo Solange Women Syrup yetuusaako programu zino Solange ene kugamba gwe n'omukyala ng'ogenda mu nnaku zo ez'omwezi menstrual period abaana mutera nnyo gamba cramps zinnuma enseke zinnuma nywa Solange ono buli wotuuka mu kaseera ako ajja kuba asobola okuyamba okukakkanya obulumi Solange Women Syrup yakakasibwa National Drug Authority era ng'asangibwa mu drug shops supermarket ne pharmacy zonna kuva ku 15 oba osobola okubeera nga omwefunira Hajja Sinkiza musomi wa dduwa yakugamba gwa n'ebizibu ebyenjawulo osobola okumukoonako namba y'essimu gy'olaba wansi awo n'olaba bwe muyinza okubeera nga mukikwataganya Nalongo katandikire ku mukunja atasera mukwano gwaffe kuba kyemmanyi Nalongo ne mukunja mbamanyi bulungi mwemanyi nange mumanyi oyo tafuuka mukwano gwaffe tumanyiganye ekintu mukwano kinene naye kiba kinene tuli bawamu abamanyiganye mu society tumanyiganye mukunja aze ebbanga lyonna nga bamubika nafuna omukisa nze nenjogerako ne mukunja okumala essaawa nga emu ku ssimu naye nga yaŋŋamba yaddayo mu kyalo ekibuga kyaga kubanga nze noonya essimu ye eriko yambuze ngenda gikuwa nayogera naye wali omukwano gwange mu Amerika eyo yaŋŋamba mukwano gwafa neŋŋamba ndudde okuwuliza mukunja ate nga nze ndaba mukunja atasera YouTube kyaneekola nendowooza nti alyoka era nawakana wabula oluvannyuma lumukubira essimu yaŋŋamba muganda wange ekibuga kyagaana nenzira mu kyalo olumbe lunnuma sirumanyi ne twogeranga naye n'amaanyi owulira omukkaasi kamusike so okuva olwo ndoza ayiseewo wiikisi nga 2 nziramu okulaba mubika okuba essimu takwata neŋŋamba mukunja naalabika akoze eki agenze naye olunaku olwajjo twafunye omukisa n'abeera nga yakozeeyo interview n'akolayo ne ka video ku TikTok at least katuyambye okuweweera ku mitima okujjawo kali akaali katambula nga bamulaga atambula mu ddwaliro era nali nkawakanya simanyiyo ddwaliro lya Uganda lifaanana lityo neŋŋamba eno ddwaliro ki naye nga ndaba entambula ya mukunja mu butuufu mu distance wali osobola okugamba ono omuntu atambula ye mukunja naye bwe nalabye wanjawulo nnyo wadde era obubonero obumu ng'obwali kwoli bumuliko obutulututtu na biki kati awo omugambo ne gutandika ottokomoka naye ng'ate mukunja ye yeekwasa kimu dogo ensonga ya mukunja eno ensonga ya mukunja nga bwe wagirabye bwe yantuuseeko ku ssimu yange omanyi nze ndi omu ku Bannayuganda ababeerawo Abannayuganda ayagala kamera gwenjiwa atajagala sigikola ki togimuwa sigimuwa kubanga omuntu buli muntu ajja n'obuyambi bw'aba akola ki bw'aba ayagala ndi omu ku bantu ababeerawo abantu abangi nesoogera bizibu byabwe kubanga kuoli kansala owuliriza ebizibu bingi mukunja oyo amanyaga amatuufu ye Sempijja era abantu abanfolowinga buli mwezi mbeera mu kyalo nga nema ku maalo ga muzeeyi Sempijja ye taata wange era bwe nasanga mukunja nga mita Sempijja ekyo kakyali kimmala okumufuula mukwano gwange muganda wange okumumanya yadde nga abadde n'effujjo lingi mu society
kuba buli kintu muba mulina okyogerako embeera okola ki okutereera mukunja yatuuka n'abeera n'effujjo lingi eri abantu abaki nange yali nkolako wande mukunja oyo alina lwe yalumba muzeeyi kyewa ku stage ng'ayimba byali biseera bya awaadi tiyamubba ssente ekololo tugenda okuyitawo ennaku nga bagamba mukunja baamukuba ndi omu ku abo abantu abatono abanoonya mukunja mu ddwaliro gyali yadde ng'omuntu gwe yali alumbye ate ye yannonda n'anjola naye olw'okuba nti amawulire gafuluma nti bamukubye bubi nnyo nze ndi muzadde kyantukako ne ngamba kangende ndabe ekyetaagisa omwana oyo okubeera obuki era mu ddwaliro nagenda ne bwe mba nalina 10 nalukola ki nalulekayo kati nawulidde bubi yadde yansanga nga balina obutakkanya ne Viki ne batusalako awo ewalu na twali tuli mu kulikodinga ne mbagamba mwandi mulese n'amala okundikodinga ne musooka muyingire obutakkanya bwammwe mmwe ng'abaki ng'abantu eggaali yabasalako naye ndikodinga ne Viki ne bajja batusalako ewalu nambo balina obutakkanya bwabwe bwa YouTube era ne mugamba mwannyinaze abantu abasinga tebalinga bw'obakola ki bw'obalaba bw'oba obulamu ogenda butambuza bwoti buyinza okumenya ennyo kubanga si buli muntu nti asonyiwa ate si buli muntu nti yeerekereza ekyo mbaliza bwe ndayika nze nkiina nze omuntu asooka nkola ebikolobero ebisukka 10 nga sinnanyiiga kumulowolezayo kintu kibi kyonna nsonyiwa nnyo neerekereza nnyo nze zanne omuntu asooka nkola ebintu n'abalala ne banyiigirako nga nze sinnafuna busungu bugamba nti kamukoleyo kino nga kibi abantu mbawa chances nyingi kakati nabadde ku ssimu nga ndaba katambi kakoze eki katuuse nga bagamba mukunja baamuloga ekitawanya Bannayuganda nze kagenda bagamba amazima kuba sirina gwe njagala nnyo sirina gwe saagala abantu ekitusumbwa kwe kubanga tomanyi kintu n'olowooza nti tekikola ki ekiriiyo zanera abantu abasinga olwaliro bali mu buwambe nga talina kubeera bwatyo naye nga muntu munne yamuwaliriza okubeera nga bwakola ki zanere tulina abantu bangi nga bagezezza ku buli mulimu naye nga itafunanko mulimu gumufuula successful nga buli kadde abeera mu kubonaabona gobagana nansi kubanga emikisa gy'abantu abalala bagirogana negikola ki negyonooneka nze newunya nnyo abantu nze okuva nayingira mu mbeera eno eya counseling tulina omuntu ng'akomentinze kintu ne mmusabira afuneyo ku kizibu kimu kubanga zanira abantu balina ebizibu ebinyonyolekeka n'ebitakola ki n'ebitannyonnyoleka nze mpulidde ebizibu by'abantu bingi kalina amatu gange galwala kubanga owulire kino gamba kino kyatuukawo kitya nga amazima omuntu kimuliko era nga yembeera gyakola ki gyayitamu mukunja namulabye ng'agamba nti Aliima Namakula yamuloga tumuyita maama Aliima kuba emyaka gya maama Aliima gituzaala ffenna maama Aliima n'avaayo n'agamba taloganga kumuki kumukunja naye kino ngenda kigamba omuntu yenna ali eyo ng'olina embeera nga mbi gy'oyitamu omuntu yenna kasita ogenda nga mu ddwaliro ne bagamba nti obulwadde bubuze naye nga gwe omuntu weewulira nti oli mulwadde yanguwa nnyo onoonye omusawo yenna akuli okumpi tonoonya nze wabula naawe osobola okwerwanako awo wookola ki wooli kuba nange siri musawo naye mmanyi baki mmanyi basawo naye bangi ng'olina omusawo ku kyalo awe wammwe nga yandisobodde okukuyamba naye nga gwe ogamba obulwadde bubuze nja kukola ki nja kuwona ogenda okulaba yalina bizinensi ng'esaanyeewo eweddewo bakasitoma tebagula nga buli kyokola tekikola ki tekitambula teri muntu akuloga n'akusonyiwa ekibalimba zanero omuntu watuukira okufuna omutima ogugamba nti njagala ndogeza nero yadde ewaabwe aba anyiize nnyo kati ne bw'omusanga n'agamba nti nkusonyiye bali abasawo be yagendako ng'akutugga taddayo bagamba mukendeeze bagamba nti mumutuggiire kubanga omuntu alogedde omuntu amuloga lunaku lutya lumu oba ontegedde bwe bagamba nti kakati kola bwoti genda ogula endiga tugikole bwe tuti endiga bwe muba mwagita neebula osobola oginoonya n'ogizza otegedde bakyenkunyonnyola bw'abanga omuntu yakuloganga endiga bagyokeza musobola ogizzaawo n'etambula kitegeeza naawe oba olina okulwana ennyo okunoonya omuntu asobola okukuvumula ekyo lwakuba nti mu nsi abasawo abasiranya bangu naye abavumula baki batono era kanjogendeko yesente bwedda gyendabaawo waliwo interview gye nakola ne Umaru Kadaama yasuula omusajja eddalu kati nfunye abantu bangi mu inbox yange naalongo gundi mubanje njagala ze ssente zange gundi njagala ze ssente zange tesaagala kwegatta ku bantu ababidde ebbanga ddene kubanza ebbanga lyemmaze mu bwavu naguma nze simanyiirwa ate ssente tenkozesa nsobi n'emu kuba ojja kunsindikira $50 bagalye ate bambi nga gwe gabadde mangi nnyo ku sayidiyo kyokka nze ku sayidi yange tegalina makulu n'akamu kati kyenva njagala nkugamba amazima
olondeko kyekikola ki zali otene muntu asobola kukeera ku macanga mbadde ba mukwano n'omuwa sente zo n'azirya n'ozimusaba omwaka neggwali nga tayagala kusasula mbu ne bukeera ku maca n'azikuwa mu mirembe ekisoboka kitegeeza aba yafuuka mubi kuba ne sente ziwamu ayagala nozikola ki ozikuwa kati gwe wenna ampeereza message naalongo nyina eyalya sente zange sooka otegeere nti abasawo boogenda okugendamu tumanyi abasawo bangi nga buli muntu alina kyalimu best mu kyo waliwo ajja okugamba nti nsobola ajja kuddiza sente zo naye ng'amaze kufuna bizibu kati gwe bw'obanga oyagala ate omuntu akuddiza sente zo nga kyoyagala kyokka kijje oyo omusawo taliiyo oba mbanguyiriza oluganda kubanga tagenda muleeta mbunna akere ku makya agambe kampeza nero ki alina kufuna mbeera mbi emunyigiriza oba ontegedde naye bw'aba atambula ne bamugamba nti naye tulaba waliwo akubanja tonasobola kujja buzimbu ng'aseka ayete sente ze yakola ki nedda kati gwe atannasalawo okubaako kibi kyokola muntu akuddiza sente zo ebyokuloga gira obikola ki aye nakino era nkibagamba obulogo bwonna omuntu okubufunamu okubeera successful olina obuwa obudde nga bwolaba abasabye buli lwasande babeera muki mu kyaki naye gwe oyagala okuba essimu omusawo omulagira ekintu enkya kibe nga kikoze eki tekijja kukola oyo omusawo naye takola ki taliiyo wabula omusawo bamugamba nti njagala kino nagamba nti mpe ennaku 9 ontegedde okole kino ne kino naye mwe mwagala mulagire kibe awo mugenda kubira Katonda essimu mbalabye bangi nga mugamba nalongo mpe essimu nalongo mpe essimu abasawo abasinga tebalina na ssimu zanero tebalina ssimu ate balina ssimu abasinga obungi nga n'obudde obukwata essimu tabukola ki abalenzi babeera we babeera n'amasimu kati yagala bakuweeyo omulenzi bw'otuukayo n'akukwana ng'ogamba omusawo gwe mwandagirira teyankolako alongo tusooke tudde nnyo ku mukunja kuba ndaba mukunja embeera ya mukunja babiŋŋamba n'empulira nga ennaku ennuma ne nga bambi bagenda babba nnyo ate mufune ekizibu ekyokumeka ekyokubiri mukunja nze munoonya okuva eggulo nataddeyo vidiyo zange munoonya kubanga nze ndabyeko abali obubi okusinga mukunja ndabyeko abavunze ne bamuleeta nga bamuloga bulwadde buganye naye ng'agenze mu malwaliro gonna talina kansa naye ng'avunda okugulu kuggwawo naawona nalabako omukazi gwe baaloga obukyala ne buziba nga takyafuka naawona nze ndabyeko abantu ebaloze ebintu ebinene ne bakola ki kuba lwaki ebyo byoyogedde binneewuunyisiza abali ku mutimbagano mukunja we yataddeeyo vidiyo obubonero bw'alina obutulututu abamu ne bagamba mukunja nalabika yeerabira ku shiba n'alinnya mu kaveera aba ne bagamba naye mukunja waava kuba nze nakolako interview ngira mukunja agamba shiba tayagala kumira ddagala ako nayinkawakanya ne ngamba omuntu asobola okumanya nti ono alina obuzibu mulwadde n'amutwala amira eddagala era nga yamukubiriza tasobola kubanga ate yeekyusiza mu kiti ekyo kyo nenkigaana negamba okay ekya shiba ne mukunja sijja kukikkiriza because nze mukunja era nali mmanyi nga alina omukyala we emabega kawondooza yakazaala n'okuzaala ate nga babeera bonna then ebyaliima byabadde ayogera maama aliima alinga eyagamba nti ye tebatwalanga ku mmotoka ye era abantu bagamba naye waki oyingiza omukazi omukulu ndoozi yabadde Bad Black yawandiise n'agamba watasobola kuloga bufumbo bwa Rema kubaawo ate gwe yandibadde akwagaza ki okitegeera anti era maama aliima asobola okutologa bufumbo bwa Rema lwa nsonga zanere eddogo bwe bolikola likolera ku ggwe alyagala oba ontegedde bulungi Rema bw'abanga Bad Black yagambye aliima namakula yamala yalema okuloga Eddie Kenzo okuwasa Rema eyamabwandoninga for 3 years ebyo bintu bya Bad Black nagamba kati wekibe ekyo ekyomufamire ekyagaana wekibe ekyo kyagaana ate g'ovaayo otya n'ogamba kwegamba abantu bakubye ebituli mu mukunja okugamba nti nno omwala oyo mwagala ali yayeye abuuza ebintu bye Bad Black era woba obisoma oba omwagala gwomanyi abantu mwagala era gwomanyi akubuuza ensonga nze okuva Bad Black we yayingira mu Brand White naawona n'ava ku sirinda wawandiika ekintu kitunuliza akaliriza naye anyway public yaganye ebyamukunja okugamba nti yalogebwa bo nga bamugamba genda weekebeze
mukunja emyaka gy'alina egyegatta nagiwasa omukazi negizaala n'omwana egironda omulalu ku street negimulabira nadda mu buntu eyo nokredit yali nene nnyo mubulamu bwa mukunja yensonga lwaki yeetaaga okuyambibwa waba alina bwe yeetaaga obuki kuba naye alinako gwe yakola ki gwe yayamba ng'ensi yonna emulemereddwa oba oluganda lwelutegedde ekirala tayinza kubanga amanyi gye batwala omulwadde wa siriimu gwajji kasasiro ngaye tasobola kwetwalayo kumira ddagala nga n'example mwagiraba nti Shiba atamira ddagala yali afaanana buki kitegeeza omulwadde wa siriimu amira eddagala alabika bulungi nnyo abamu basinganamu abalamu ekyo omuntu ndaba aba akyogeza ntegeera ntono kubanga abalwadde ba siriimu bangi nga balabika bulungi ate ekirungi mukunja ne gye bajja eddagala amanyi okuba yatwalanga yaani Shiba kubaza nafisaako obudde ne mukubira essimu balina we baali ku puulu Shiba n'alwana n'akaaba ne kimpuliza bubi ng'omukazi ne mugamba naye omwana ono embeera eno gy'omuteekamu ngamba ndaba emubonyaabonya naŋŋamba kubanga baaba omwana oyo namulimba nti alina okumira eddagala bw'amala obwona obulwadde enfuuka ebbaawe kyekyokka ekimuwuliza obulungi ze kubeera bbaawe mu maaso ng'amaze okuwona obuki obulwadde naye yali tayagala kumira ki ddagala kali namugamba bw'omira eddagala baatugamba bw'omira lino nodda ku lino okola ki owona kati bw'omala okuwona nze nkukole ki nkuwase kati bambi naŋŋamba kyekimuviirako erunsi embeera eyo gy'olaba akoze ki ne mugamba okay kitegedde bulungi kati nze sikkiriziganya na muntu ayogera nti mukunja yeebaka kwani ku Shiba ekirala mukunja oyo emyaka gye gimumala ne jjajjawe mu kyalo gye baamutwala gimumala okubaako kyeyeebuuza lwaki embeera eyo eri ki kuba omuntu abadde apangisa emakindi okubanga olwaleero kuba nfisizza obudde nenoonya omulenzi gwe bayita Soda olw'ensonga nze bwe njogera ekintu zanero mba nkiriko nasiri mu bantu banyumyamu bunyumya kuba mba bwe nali noonya linnya nalifuna bwe mba nga Mukama yampa kakadde nga talimpa bugagga kitegeeza wendi wenkola ki nze soogeramu mboozi bw'olaba nga njogedde ekintu mba ntegeeza ekyo nabagambye eggulo munoonya waliwo omuvuka wa BBS nampa ennamba y'abantu basuubira nti basobola omuntuusaako emu gye ndowooza nti yamukunja tebaddeeko endala ebaddeko yoyo omulenzi gwe bayita Soda omwana Soda mumanyi era ne munnyonnyola ensonga zange nti mukunja mukola ki munoonya omanyi e Uganda wano fe batugamba amaaso g'Abaganda gali mu ngalo nze ndi mukyala mulundi epiwa mulundi faagaffe gali mu kintu nga kiwedde so sikukinyumyako buki bunyumya nkiddamu ku The Final Channel nsaba mwami Soda tukanyiza nnoonyeze mukunja eiza njogereko naye ku ssimu amundeetera e Kampala singa mukunja aligaana okuwona siridda ku intaneti naalongo nze agamba ebigambo bino anti okuwona ki kyonna ekibakatali bangaddogo kuba abantu bo wakize ngamba nze nange mukunja nze soogera by'abantu zanero kuba abantu abatategeera bye basinga obungi tetulina kumba kapima basiru kubanga emitwe sijja giraasi twandibadde abantu abamu tetubadda namu abeera ajja ng'olaba obwongo alinamu obwongo bwa mmese n'ogamba ono alina akongo kamu sijja mukola ki n'olwokuba nti fenna emitwe giri covered kati abasiru n'abalamu fenna situkola ki tetumanyi nze siri wano okujajinga ku bigambo by'abantu baki ndi wano okukakasa nga omulenzi gwe bayita Sempijja awona oba oluganda nga otegedde oba tugenda wagwe tofaayo wagye tulaga oba mu kyaki oba mu ttaka oba mu ssabo ekikulu mukunja kukola ki kuwona saagala nnyo nze saagala kujajinga oba yansobya oba yasobyani nsigala nsaba nti buli muntu yenna nga mukunja alina kye yakukola mukole ki musonyiwe naye tekitegeeza nti bwamusonyiwa naawona nakuwadde example kweyo ensonga naye nze Soda mufunye era ne mmusaba mu buwombeefu nti abantu abo gye tusuubira okuwonyeza mukunja wala nnyo ebbanga lyemmaze kweta nti wali ompidde nga nkubira omusawo akalango nti ali mpigi tiba mugende wano nze sajja kkubira basawo buki bulango wabula singa ndaba omuntu ng'alina embeera emulemeredde nga nze mmanyi nti bw'agenda ebukalanga awona musitula ne mutwalawa kwanza obulamu bwange nga nyina omuntu gwe nnyambye ekizibu nze abayimbi bannonda ne banjola nga tebammanyi bulwenda bw'omuntu nga nsobola okumuyamba n'abeerawo nkikola n'ensanyuka kubanga nange mba nsasudde Mukama mu abo abannonda nga tebakola ki nga tebammanyi olwaleero eggwanga lyandifiiriddwa omukazi ow'omugaso singa kiweewa yandeka emateete nyina abantu bangi waliwo nga bafumba lwakubeera nze buli kanaku nyina omuntu gwe nzizaamu essuubi okubeera obulungi kitegeeza okuyamba kiki kuba n'abaana bange simanyi balibeera nabo nga sikola ki nga siriiwo nkisaba nga nkikkaatiriza nti mundeetere mukunja bannaaye nze nampijja mwe temufaayo wagye tulaga naani wabula mpa abantu bonna abandaba obweyamu nti wabanga kituufu mukunja akakasa nti baaloga muloge bagenda kuddamu balabe ku mukunja omulamu
bw'aba alina obulwadde nga buzungu era nja mukubiza tugende mu ddwaliro ki ezzungu with my man ate era mujjanjabe kubanga yeddira nte ye muzeyisa empijja ate nze banzira abaana baabwe tebannadda ku ssomero nedda nze abaana bange benyina Salongo bonna abasobola kitegeeza ngenda kutola ku ssente zange ezo entono ze nnina nyambe mukunja akole ki addeyo atereere yabadde aganye ebintu by'okumusondera n'agamba sagala kumusondera mulira ekibuuzo kyange kina gye kijja n'agamba kuba abantu badde bagamba mukunja because ngera wagambye nti mukunja nze mukunja wasooka ofuna shiba nze gwe yasooka ndowooza n'okkubira essimu za nero nina n'omuwala gwe nonze biki bamuyita shiba kati kwe kumugamba lindako shiba siye mulalu era ne mugamba mukunja nze sigenda kukwata mulalu muteeka mu kamera yange okitegeera naye ng'ate yamuyina ye ng'amulina munaye wayitawo ebbanga mukunja yatoba ne shiba n'okusinga NGO zino ze tumanye ezigamba ziyamba abantu era mukunja bwe bali bagenda ekkata namuteeka mu kamera ne mugamba mukunja okimanyi nze gwe wasooka okkubira essimu okuyamba shiba ne nkugamba sigenda kuteeka final channel ku mulalu kati wali otaddemu shiba omulamu kwolwo ntaddemu shiba omulamu ng'agenda nakulinnya nyonyi nga nange sinnakola ki sinnagirinya era ne ngamba Katonda w'amaanyi ekintu ekyo ne kindaga nti oluusi tonyoomanga ekintu nga tokikola ki era ne nga mukunja naye era ndowooza shiba ye yasooka olinyisa mukunja ennyonyi naye awo wonna obadde oyogeddeko we yalumba muzeeyi Kiweewa ku stage ekololo mukunja yayambibwako gyali ya walda ebyava mu kuyamba kyekyamugobesezza okuyambibwa n'agamba nze ebizibu ebimu ku bye nnina era abantu ne batandika okugamba oba baakutwala ewakakanda akusabire oba baakukola kiti abantu oluusi bayamba naye zaneno nze abantu bennyambye ne bankosa sibabala nze nalinako omukyala gwe nayamba nanvuma nena kati nsonda obusungu mbadde sinabusebufunanga mukunja oyo yayimirira mu kamera nannyonnyola ennyamba gye nayambamu omukyala oyo ne bwe natuuka okuwaayo omwana wange mu kooti nga wa myezi 4 mukunja yali ku kamera nga nnyonnyola embeera eyo nga nze ndi waka sisobola kwennyonnyolako muka omusajja neebase naye bwe yalaba nga abantu banvuma yagamba nedda nze naliwo ng'omukazi oyo ayamba yakola kino ne kino kitegeeza bwe sivaayo kuyamba mukunja olwaleero ng'ali mu buzibu mbeera mubi ate era nali muyambyeko si gwe gubeera gusoose nenze siringa bantu nti wemba nnyamba ne ŋŋamba kaakati laavu maaso olina obuzibu leeta kamera ekutunulemu ogambe abantu nti nkuwadde kino nze siyenze oyo wabula omuntu bw'asabira obuyambi mu kamera mbumuweera muki mu kamera kuba mwemba namusanze ng'abusaba wabula bw'ensanga omuntu nga musanze awo nti nsanze isima naŋŋamba enjala ennuma nvaawo ngulidde isima enki emmere seetaaga kuyita mujje mulabe nga bwe ngulira isimaani kubanga ekyo kyendi nkiri mukama yakimpa gweoba onjagala oba tonjagala yenze mukuwa omusajja olwaleero ekyo nga kyendi kyenkola kyendi olwaleero oba jjali yawaludda baafuna kine mukunja kyokuba nti oyambye omuntu mbadde sinajja mu kamera n'oŋŋamba waliwo omuntu eyakuwako emitwalo 5 n'ogamuddiza omuntu asobola okukuyamba n'ayagala afuuke ennyoko afuuke kitaawo n'akumanyira n'ayagala akwambaze n'engoye si buli muntu ayamba nti abeera mulungi ekirala abantu abasinga ab'ebulaaya bayambira mu bintu bingi era nakano kankayise kagamba abantu b'ebweru nyina omuntu omu yajja wano twali mulumbe n'agamba enjala emuluma naye mu bantu beyamagamaga okutuma nga nze mukuwa omusajja nze gwalabye okukola ki okutuma abantu abamu abava ebweru si bonna mulimu abalungi mulimu bamumbejja nyina mukwano gwange muzungu eranda mu Amerika abantu balungi bayogera n'omuntu ng'akuwa ekiki netunulira omuntu antuma nga kakamanyiro kayoleseza kanene kuba nange nyina benkola ki bentuma n'akwata emitwalo 2 n'agamba naalongo nonyezaako awo ku kyokulya ne ŋŋamba muwatabani wange mugende muzinywemu bbiya kubanga tannatuuka kuwase mb'olw'okuba mu Amerika ejja wano asitule nze wentudde nti antuma nti enjala ekola ki akamanyira kamulina okakomya kuba ate abasinga wano muli banaku nnyo just mulina butabo bwa Amerika abamu wano ng'ate gwe olina okukola ennyo nti wano tabo ka Amerika sebo ka bbeeyi yes bangi bakayina naye nga asanyuka ali eri gye bamulabirira ng'embwa enzungu naye nga wano we yava wavaawo tozimbyewo nnyumba nze wano nzimbyewo amayumba nvugirawo emmotoka empya buli mwaka gwe by'otasobola kukolerawo nze gwomanyiokumemmere okitegeera namutunuulira omuvubuka oyo ne ŋŋamba kayiraba ono omulenzi nze gw'otuma omumanyi waki yannebuuzaako naalongo yani zanera ali obulungi nti alina kubeera mu Amerika waliyo n'ababonaabona tusinga
abantu bangi bino mbyogera with facts nga bali mwagamba nga gemwegomba naye nga buli kisirani bakimuloga kiri kuye tayina mirimo wakola bamugoba akoze emyaka nga 5 nenga tanza kulaga kyakozewa nga kyasinze okufuna ye kyamaanyi myaka kugenda nga aliwa ngali bweru abalenza bamwe abaje Uganda mu babweru akakamanyiro mukakomye ku airport abo bali ku mukutu gondowooza ewange oli ali ebweru tamanyira muntu mulungi nnyo nalo yansanga ku National Theatre sebo namanyira si yenzo oyo wandi ngambye nalo ngani gwe nyinzo tubako kuki ne azifo ntumanga agamba nti oli kiyo oliko mu lugendo lw'obulamu bwange aka yagamba mwala akyali awo abawala mfana bafana ne mukonza janzito wamu mwala akyali awo gwe kye kikufaananya abawala era na sirika ne ngamba omulenzi ono lumundi mugamba omulenzi ye bamuyita muvawala era olabidde ku mukutu kwange mugamba nagamba lumundi mugamba you have to stop it abokutuma mujje nabe Uganda oba mutume ku baana bamwe nenze mukomusajja mbungu nonyeze emmere nze naye omanyi kyokoze naalongo tugende mu maaso nze byombikola nga tenze mbyogedde buli kyenjogera ki sponsored by me kitegedde sajja yambuuzaako jjuuzaawo mwaba kyayagala visa za America babatume emmere nze togimpanga wamma kuba ne bwe nabanjagala kujja I have many friends there naye mbugwe geno lete emmere nze nampijja eba ne wamanyira wantuuka mu kiwato naye ate lumundi kuba omuntu oluyi nze kanjira mbasiriikirira abantu bamwe embeera balina ogikomya zanero si buli muntu ali Uganda nti ali bubi omuntu asobola okutuma ekintu nfunye nnyo complain ezo noba nga tonda bakutuuka na budde kukya kukikola nakubeereza message emitwalo emeka esatu ena oyina baganda bo ne famire yo muwava n'ennyoko ne kitaawo lwaki totuma abo n'okwoya babakumanyi okuva mbuto n'obusiru bwo naye nze osanze ndi muntu mukulu zikiriza tukolagane ate olaga nti ondagiranga gwe wazaala nedda mukwano naalongo kenkubuzeeko madde simanyi nti walya ku nnumba obeerawo ng'olya nnumba abantu abo basusse n'amalusu gantuze tegayinza butakutuka ku kuyomba kw'oyomba naye kyali kibi owamuvaala nze ndwawo okunyiiga wammayisima bampeyawo kasoda ng'oyo omusajja mukulu gw'otumye ono tuvudde wala naye oli antuma yali antumangani kaminda apo oyo nange asobola okuntuma omanyi nzanero nsobola okukubira essimu nenkutuma with respect ne waliwo omuntu akutuma ng'akutumiza kamanyiiro naye naalongoze nkukkiriza okuntuma mu mbeera yonna okitegeera naye kirungi embeera yange ogimanyi tojja kusoboka nange olabye nvaala oba oli mulogo bulogo okwogera ku bantu otandise oli omugamba amalusu gantuze naye era ensonga yange ekyagiriko ababuli sinnagivaako zanero omuntu asobola okukubira essimu nagamba naalongo nyina ennyumba yange ku Ntebe Road naye abantu bonna be nagezaako okutuma banziba saba onnyambe baddaabiriza ennyumba yange eyo nga wooli n'omugamba kale ngenda giddaabiriza nakubuuza tuukayo ngenda kuwa amafuta gammeka nti awo ku Ntebe Road kumpi wensula mitwalo 10 gimala nakuwa 10 ate balungi babalirizi gwe obudde bwonna bw'oteekamu aziifa oli mwana wa nnyina abalira kugirya 10 yes ku mafuta ge wamugambye n'ogendayo ennyumba n'ogirambula emmotoka yasooka n'agikubuuza gy'ovuga kuba eya Naalongo eyinza okuba 10 terigimala tabuuza lyakuwa 10 eryo ly'omugambye emmotoka eyo ekola saavisi empiira si yagigula n'otuuka ku nnyumba n'ogirambula bw'omala ogirambula n'omugamba kampita akola ku by'okuzimba abalirire mugamba ayite egiraasi oyo maama abalirire n'omugamba kakati omuzimbi aŋŋambye kwajjukira nange sibimanyi agambye erangi emikebe bwegiti kino bwekiti kino bwekiti agambye ojja muwayo akakadde kamu kitundu n'ez'obukozi mitwalo ameka 2 ng'akwata ssente ezo ng'azikusindikira otegeera otya nti bulijjo abamubba bamubbisa kamanyiiro sinakiri nti bamubba bagaana buganyi bikola ne bagaana okwogera naki awo wennyini lwasindise ssente akukubira essimu emitwalo egi
si mu ngeri y'omukwano ng'omuntu gwa ayagala omuyambeko mu ngeri y'okulagira azifa oli mukozi we oba ontegedde bulungi abantu bebweru abamu yensonga lwaki abantu bagaana okukola ebintu byammwe nti eyo komandi gy'okomandingisa omuntu atalyangako ku mmereyo atali mwana wa nnyoko nti wakula naye tondabanko wammwe ng'okula nti ndi wa ku kyalo kyo kitegeeza tulina kukolagana mu bulungi nkuyambeko ekyo ekikumenya nga tokola ki naye ate oyagala ondagire nze muka omusajja ng'alagira muwalawo akakamanyira abantu abasinga mulina okakola ki yensonga lwaki abategeera empola anyiiga nekiwamugamba okukola natakikola ki n'agamba bw'alidda ndi muwaka kadde kamu n'ekitundu ng'akikola kukunyiiza kubanga naawe enjogera gy'oyogeramu naye yakumukola ki yakumunyiiza ffenna tuli bantu ekyo ky'oyagala nkuyambeko nga tosobola kyekolera mpaamu akatiibwa akatono kubanga tosobola kikola ki kyekolera singa obadde okisobola wandikikoze kyova olaba nze tebakyantuma bya bbira mupango bwena kyayagala nkukolere nga mbala teyo gyontumye malayo essaawa mmeka ti essaawa zange nga 6 zijja kugwa ti awe emitwalo 5 gegantwala gundi wanaalo ng'ate omutwala wa awo nga nkugamba ojja kumpayo ameka 5 awo nange ndyoke nkole kyokola ki kyoyagala kubanga mba nkimanyi nti obudde bwange obwo bwonna bwengendo osiibaawo ng'onzunza yambuka ate maama bwe yanobe wasooka n'afumbirwawo okubiri ate kati sooka obuzeeko kojja ow'empigi ti aga 5 nga tutte mba ku mulimu ne bw'obogola sinyiiga kubanga wakoze eki naye ate nkuyambako lwa bulungi ate ombogweranga nga wakoze eki ekyo kirina okukoma abalala mujja wano emmotoka opangisa mpangisa emwoboggolera osula mu apartment si yiyo naye oyogera nga yagula wano poloti oboggolera otya nze alinawo ekyapa muva wala akakamanya tokaddangamu ne bwe mbanga nfudde eyo nvuddeyo ensonga za mukunja nsaba soda onyambe nnyo mukunja omukole ki nesigenda kwogera oba gyali yawalda yamuloga nze simumanyi gyali yawalda talina kibi kye yali ankoze saagala nnyo okuwayiriza abantu yagambye tayagala okuyambibwa kwamuleetera ebizibu awo we baamukubira oba ne bamwasa ensigo kati we baamuyamba ate yadda mu bizibu biri awo n'agamba kyemusobola okukola kumusabira essaala yo kuba tebaako lisiiti teri saala egenda kuwonya mukunja bw'abanga kakasa nti baamuloga kyogamba bwe kasaba si nze nzekka gwe weewaddeyo muyamba nze ndaba nti nsobola okubaako waawonera oba ontegedde bulungi muve ku baana abantu bamwe aba tiktok abatuula ne bagaziwira mu ssimu nze bulijjo simanyi nti akabanga kenkubuzeeko ate kojja kuliisa nnumba nedda okambuwadde kuno omwaka gwakwogera maki oyo mwana muvubuka muto olwaleero nnumwa okubanga mu future entono gy'abadde alina yasobola okuyamba omwana omuwala alinga omulalu n'amuzza engulu n'amubeezaawo nakati yadde abonaabona talinga mukunja we yamusangira oba oluganda lwe lutegedde kati alimu era akaki namulabye naye bambi abonaabona naye kati era alimu akalamu tali ku street oyo yali yavunda emimwa nga n'omuntu omulabako nemmere neekulema okukola ki neekulema okulya kati olaba omuntu abonaabona naye ng'era si mulalu bibiri byaki balinamu n'amagezi agagamba baŋŋambye mukunja mulwadde luli yali tagalina oba oluganda lwe lutegedde so nze kino sikikola lwakuba nti oba nnyina sente nedda sirina nange ndi munaku munnaabwe wabula nsaba soda ondeetere mukunja kubanga nze ne bwe mba nali muwaddeko omutwalo tompulira nko mu kamera nga ngamba nawadde mukunja omuki omutwalo kitegeeza era nsobola omuyamba ne simulangira kuba nnyina ne bwe nali nsuze naye ku buliri bumu nanvuma n'otampulirako nga ngamba nti kale afuka ku buliri oba otegedde kitegeeza ndi mulungi mu kkuuma ebyama by'abantu naye tuba twawukanya embisigaza ne bw'aba yali afuka ne bw'aba nvumye sivaayo kwogera kirungi kye oba kibi kye kyakoze eki kyakoze nze nnyina okukkiriza mukunja oyo n'amala atuuka n'atawona siridda ku intaneti ekyo kibabuulidde oba kati olaba wuno shiba waliwo omuwala amulina bamuyita hope cobs naye yalina shiba shiba naye ebintu byamutabukako ate bamunaye mukama yamujja kasasiro wuya muloge bayinza wekambeko ekira kyembagamba omuntu muzalire asobola okukuloga ekintu nekirabikira mu ndwadde eza bulijjo okitegedde omuntu asobola okukuloga obulwadde n'obeera ng'empewo ekufuuwa obuli olusujjasujja omutwe gukuluma naye nga bw'ogenda mu ddwaliro baga tetulina kye tukola ki kyetulaba n'obeera awo obulamu ne bugaana ng'oggwerera buggwereza olinga kando abantu balogera abantu ddala mu ndwadde eza bulijjo zennyini ne bagamba mutwe gwe gukola ki ogenda okulaba omutwe gwe okuluma tegukola ki teguwona ate ne bwomira empeke tegusirika
awo kitegeeza babawo ekitali kiki nze nyina okukkiriza nze neesiimye nakula manyi obuwangwa bwange kubanza okuva ku lunaku lumu nakuba taata wange alina ennyumba ey'essubi ewaka mwatunogera eddagala nti kati ebyo bikola bya miyembe senyiga muluma mu mufumbire ebyo nze nakula tebantwala mu ddwaliro ate bino bye bagamba nti oyinza osanga omuntu ng'alina ekizibu olumu tubasanga ku kkubo n'omuyamba ekizibu ekyo ne kikwambala ne bwe kiba kikwambadde era waba wakikuggyako mukunja yasanga shiba simanyi just thinking out loud nzo omusanga ng'alina ebintu bye byamutuusaawo gwe nojja obimuggyako gwe ne bikubuukira tekisoboka nedda nze nyina okukkiriza okwageza nero mukunja oyo yakola effujjo lingi kuba gumuntu gwenyumyako mumanyi abadde makindi embeera wa makindi yatuuka n'afuna eggaali n'akola ne mukunja ganga oba gwe tewagimanyako nagirabako olumu nakolayo interview ng'eyimiridde awo kitegedde nti nze nzikiriza nti mwaba abatono be yalumba balina okuba nga kuli omu yamutuusa ku ekyo kubanga naye emyaka gy'alina omuntu alina ne jjajjaawe bw'atuuka n'agamba nti bagamba maama Alima yanzita katugambe nti omusawo yalimbye kitegeezera wabaawo ekitali kiki kuba n'eddagala ezzungu soda ngambye nti amalwaliro bagenda mu lisuka mulimu nga bagamba olwadde tebabukola ki ndi mukazi mukulu mwagala nange neesiriwaze nga bano abantu abeebuza amagezi nze baba bakebera buli kimu bakebereko ne ku mpox mpox bulwadde bupya buzenga olaba small pox kuba endaba obutulututu obwo ate ne mu Uganda mwebuli mpox naye mbu businga kuba mu bamalaaya kikyogezaako okuyisaawo sirina kyengezaako okuyisaawo minisitule we yagambye nti obulwadde obwa mpox bo bamalaaya tebabaluma basiiga busiige sinaweyo malaaya butuse buva mu badureva bano abavuga ebimotoka kuva Congo weeyo kati bamalaaya nga olaba Ebola we gundi corona we yajja walabanga era bateekawo campaign nti bamalaaya muve kuba bavuga ba truck driver kati ne mpox aveeyo Congo naye wakuyiikira abeeranga namusuna nga olaba mukunja ate ye talina ddagala bawonya buwonya bubonero nga webiwona mpola Katonda wakuyamba ne biwona bwatakuyamba ddagala zanero bwe batuukira okufuna erinnya lyabwo ne baliwa n'erinnya nga lya luzungu mpox kitegeeza n'ekiwonya mpox bakikola ki kubanga banoonyereza ne bakiwa erinnya kitegeeza kati balina ekikikolako kiriwadde butaliiko ddagala naye nze sikkiriziganya n'ebyo bawonya side effects nga onogamba nti kati olutututu ne bakuba eddagala ne busirira ne buka mukunja mu mize emingi gy'alina egy'abamalaya tegiriimu omuntu aba musazeeko kigambo mukunja yalina mukazi we teyali nnyo muntu w'abakazi yali nnyo omuntu azuuka n'abalenzi be mufujjo lye so obuzibu busobola okuba nga bwava ku fujjo ate teri n'agamba nti gundi andoga nga talina waalaze kwebuuza nkiddamu nze simanyi emufokisi simanyi biki ebyo wabula nsinziira ku bigambo bye yakoze eki byeyayogedde bw'abanga akkiriza nti yayingirako mu nnyumba ey'essubi ne bamugamba nti gundi yakuloga tosuubira nti bw'omwetonolera newowona nedda mukwano njagala leero oyimuke oyingireko mu nnyumba ey'essubi oba ey'ebbaati weevumule nze setonolera mulogo nyina kulwana kulaga ng'omanyi abatuloze nga kati batutya buti kuba ku intaneti kuliko omuntu ng'akeera bukezi n'akunyigira nga tomufumangako n'agenda ku musawo we naga akeeraga mbumuka omusajja n'akutambulira wiiki namba naye nze amwe piwa mulundi ndi mumbejja w'abalundi buli angezaako ojja kumpulira mu capital letters nalongo omanyi olumu otiisa nange n'okozesa effujjo nga nina ekijinji kyange sikutiisatiisa nze ndi mukazi mulundi naye okuba ddala nalongo ng'embeera etabuseemu abantu bangi wano banneegezezzaamu bangi nze bino byenjogera soogera lwali waliwo betutateeka ku kamera betasa kamera bangi banneegezezzaamu ne nabo mubabuuze we bali kubanga nze nyina ebitega byawaffe tebijja kuleka nzita ogende ng'oseka nga sina kyekkoze bijja kungaadi nga bikuddiza ebintu byo nga sina kyekkoze bano sibeba ono obuzeeko omu oli ow'ebisambi ebyegatta yekka yabuzeeko naye abo bulana bakuba oluku mu mutwe kati tulina kukolagana bukolaganya kuba anti amulaba enkulema kati bali eyo baagala okulaba ngendaze ku ssimu yange omuntu atuuka ng'alina okutya eza ng'akwetondera mu kamera temujja kumulaba ate nakyo bwe kitakola n'agamba sijja kuddamu mwogerako nga buli lwakwogerako afuna ebizibu
nga bulabako kyakola afuna ebiki atuuka n'akwenenya nga takakiddwa kambabulire eno Uganda teringa we mugirabira kyotamanyi kibuuze ate omuntu yenna ayagala okuba obulungi tokowanga kuvumbula beera nga weebuuza zanero naakola kinti musabi nnyo genda osabe nze sikaka kutegeera kyotategedde wabula nze nzikiririza nnyo mu Katonda naye ate ebintu by'okuntwala supiidi ebyo nti onsabisa nnyo nabyo sibitegeera bulungi omuntu yenna wayagala kuba wakabi tokowa kuvumbula bantu bakabi bakola ki bebakola ontegedde bulungi bw'olaba Kyagulanyi alina akakubo ku mukono n'oba tomanyi kyakakola genda okagule ojja kutuuka ekiseera kano kampewoze waffe kakiwano ojja kutuuka ekiseera osanga omuntu amanyi kyakakola akubuuze kana akakomo kaki nti nakagula kukambala nti aleka ggwe tebakambala batyo otegedde bakyegezako kugamba tokoowa kwegomba bakabi nakunoonyereza bakola ki nti nze Kingisaha kabaka w'olubiri tikabaka akola ki tikabaka ye kabaka w'emisambya keera wa Kingisaha mukoleko omukwano mannyoko oli gwe mufaanana yamuyingiddemu awo ajja kuva ku Semanda yeddira nti ajja kumukubira ku Semanda yagambye nti gwe ssebo tolowooza nti oli wa kitalo tojja kujjonkera wano nze njagala nnyo iri pazo era mbeera ku sayidi ye tageza najjonkera Semanda nze nampijja ate olina mugamba mutale ku DNA akyaganye ate ajjonkere ono owente edda tekijja kukola naye tejja kukola amusonyiwe bunnambiro tumiddeko ne Salongo wange Gravity owayi waliwo omukazi ekina abaami bange lwakubanga kale siyo bakuba nnyo olw'omutima omubigwa mukola ki Salongo wange Gravity Salongo siyo Gravity naawe owakana waliyo ojja kukubira bwiri gwe oli Salongo wange waliyo saliyo naye nze waliwo yansuubiza emmotoka nkukuume buti bibiri kati wotandiko ebyo jja binsaliramu wamme ebyo kubanga oyinza okunsuubya wano V8 ate nyinayo n'omulala tolina kankubuuze waliwo the boss man the mafia wano waliwo omukyala 28 abeje mulumu Nalongo saagala ate naawe onkyuse nange ndye ku nnumba waliwo omukyala ate ojja kukubwa waliwo babuuzi nja kusendekera mukawala akumanyi yo ati ngamba babuuza ngo mmanyi waliwo omukyala yakola omukolo mu nnaku 3 agenda kwa nemono ate ku ntebe teyasukkawo n'afiira awo kandi Abaganda mugaya izola buli muntu akyanyomanyoma Uganda n'eddagala lyayo nze musabira mbeere mutuukeko tokusabira naalo buli muntu yenna akyanyoma atanaba kufuna magezi gagamba nti abantu basiranyiza bannaabwe babasse kusabira kikutuukeko ojja kuddamu amagezi abakazi abo balaba bamanyiira mu nsi ebizibu bye tulina ebisinga obunene bakazi bannaffe abakazi ebizibu balina ebinene bakazi bannaabwe kubanga omukazi ajja n'ayingira amaka ga munne n'amulaga nti nze wendi kiri ku bakadaama omukazi agenda n'akola ssente n'azimba ennyumba omusajja n'ateekamu omukazi omuki omulala tamuga agenda ofe nze wano sirinawo kifo kyo nafuna ajaawo kati omukazi bw'aneegaganula n'agenda mukunja gy'agamba nti Halima gye yamugendera ojja kufiira ku airport kwa buli muntu alina bw'anyiiga oba otegedde bulungi siraba kuwano omugole yagwa eddalu bamala bulungi emikolo mu nnaku 4 n'agwa eddalu nyina gwe nalaba enkuba yatonnya n'etwala n'ettenti n'empewo ne zifuumuuka n'engamba kati agutubwaze gukyali mukolo bakufuuse kubonaabona nyina omugole gwe nalaba babadde batutte okugatta mu kyaki omumwa ne guziba teyayogedde yadde ekigambo n'eki omusomba n'agamba bannaye muyite muganda waabeeko kyagamba ng'omugole abatama ate yabadde butererere yaganye okwogera yadde ekigambo omusomba n'agamba bannaye n'atera okugenda mumunyenyenyenye nga gwe banyenyanyeenya akanula maaso alinga kamujje ku malaalo kati n'olw'ensonga ezo abakazi bwegendereza nnyo bakazi bannammwe ebintu ebisinga mubitwala nnyo mu byalwali nyina omukazi wano gwe nyina bamuyita maaza ndi mukuwako lumu n'omukyaza n'akunyumiza emboozi yagenda ebweru n'akola ssente ne bazimba emizigo ne bbaawe ne bakola buli kimu bbaawe n'awasa wano omukazi ali awo omuddugavu tategeereka bulungi alinga nze
ono agenda okuva e Dubai n'amalala ge gonna alina oluzungu luli olw'erandani omukazi n'amugamba bye wakola wano tokyalinawo kikyo ate nja kukuzikiza tolaba nti oli mweru ng'omuntu takulaba oli muddugavu oli nga TV era ono we wamulabye eyali ne katsi yani tojjukira oli omuwala Nattabora yakola nga ki yali ndowooza nga muzinyi wa mu kiraabu kyekyamutuukako yafuuka muddugavu anti abantu bawakanya ensi ono era naddugala akyali mweru naye yashenkana yamuzikiza kubanga omuntu mwokola ebintu nga byonna bigaanye yeza nnoonya ajjaawo n'abiŋŋamba ne mugamba kati oyagala ki nagamba njagala bansabire koze tunoonye ekyaki gye weesiga nze buli muntu kyayagala kyemuwagiriramu otegedde gwe kyokkiriza mbuze kyenkola ki kyowagira kyenkuwagiriramu wabula lwanda nnyo okukakasa nti okifunamu embeera enti ennungi wantwalaba omukazi w'omusumba yasaba emyaka 3 omusajja takyamuyina situmanyi oba Katonda yaboggoleranga muboggolere tetumanyi yasabanga bubi kati ntwala omukisa okutegeeza saagala obenga oyo kakasa nti Katonda akuyambiramu ekyo ky'omusabiramu essaala kubanga n'abasawo abaganda abamu basiraamu abamulela bakatuliki balina ne sapule basaba okufa kitegeeza nabo bamanyani Katonda waba tekigaana kugamba nti ogwo omululuza guwonya omusujja oba oluganda olwo lutegedde ndutegedde byange okay ndowooza tetugenda sukkawo wano olwaleero kubanga mukunja babundeetere ensonga eyo njiriko nnyo saagala bwana tusempijja afe mbwatyo ne taata wange yanfaako nga lwabuteesobola ate donda afe nga nsobola omuyamba babundeetere abannoonya bonna mujje kusala balodi kumpi ne Moonlight woofiisi zange ziba zikulu otandika ne ssaawa 5 jangu mbulire kyonnoonyeza tulabe kisoboka era ekitasoboka nja kugamba tekikola ki ekisoboka abaami mujje waliwo eddagala lyonna ery'abaami ery'abakyala ekyogero ky'abaana abawala n'abalenzi buli kimu gendawo ku Moonlight okifune nze kyenyiza okugamba mukunja siri mukugu naye oba ogenze mu ddwaliro ery'ekizungu ne likebera ne bagala tewali ne bakugamba nti tewali simanyi oba wagenda oba tewagenda muganda wange soda ngambye bagenda mu malwaliro 4 mukubidde mpox naye noonya Naalongo bagamba asiika obulamu tasaaki tassa mukono era oba ogenze mu kyaki oba ogenze wa Haaji oba ogenze mu ssabo oba ogenze wa pasita kyetwetaaga bwe bulamu bwa mukunja okubeerawo n'okubeera nti ababadde babika mukunja n'akatambi akatambula nga bwe yagambye nti tewali yali asinga kwagala kuba ku intaneti naye olaba yagyerekereza ate omuntu akuzikiza buli kintu nga tokyasobola kukikola nga buli kimu tokyagala nemwezanero South Republic etyo yebadde Naalongo wange maze ne munoonyako after a long time naye mbeerawo nga mulaba we out tukwatagane twogere babiri ku babiri nga mulamu saagala afudde saagala mulwadde kubanga n'oyo mpox saagala munsembereze njagala amala genda bamujjanjabe bulungi nnyo kati twerabe tutuule ambuulire kiki kye namubbako ekituufu kye yali ankwasiza mu ngalo bw'ati kuba namubuuza akantu ke ya editing namugamba wankwasako ku ssente nga maze okwogera ekyo timwe ne mukati wankwasako ku ssente nedda nasazikwasa bwe nazikwasa Hanson kati oba ozikwasa Hanson lwaki oli kunze kubanga Hanson tajja muwa ssente nange kenyini ali wano wallahi sijja kimuwa kale mbalamusizaako amanya yenze omukunja waliwo amawulire agatambuzibwa nga abantu bapositinga bagamba nafudde abatambuza amawulire ago simanyi kigendererwa kyabwe na oludda wawe bafuniramu naye bifo nga tonnatambuza mawulire ago kale nze oyinza obutambalirira kubanga nze ng'omuntu nali mbaddeko ku social media ebyo mba mbimanyi nsobola obigumira naye lowooza ku famire yange kubanga gwe buli wokola vidiyo n'ogiteekayo n'ogamba mukunja afudde gwe kimanye abafamire baba balina okunkubira
mikwano gyange buli omu aba alina okungubira bw'oba okyalina embeera ebindeega bindeega n'olwa n'otabakwata oli mu mutima alowooleza ddala nti ndabika nakoze eki. So nsaba kubeegayirira abambika bambi temuddamu kukikola, mundeke gye ndi. Nange nina ensonga zange lwaki kuba n'abambika tewaliwo yali ansinga kunyumirwa beera ku social media, naye bwe mba nasalawo ne ŋŋamba akambeera eno ebintawanya tulabe engeri gye tubifikisinga nga tebiri ku social media. Kitegeeza nsaba busabe mundeke mbeera eno. Waliwo abankubidde twagala kuyamba neyanziza nnyo naye sirina buyambi bwe neetaaga. Ebimu ku bintuusizza ne ku mbeera obulamu buno kati bwempitamu, ebimu ku byo y'embeera y'okuyambibwa ebyo. Olinajja nzize kuyamba. Kakati abamu ku batuyamba bano si bonna, naye mulimu abajja ng'ekigendererwa si kyakuyamba, ye n'akuleetera n'akuwa naawe n'ofukamira ne weebaza neeyanziza, naye nga tomanyi by'otutte, naye nga yayitidde mu kukuyamba. So n'olw'ensonga eyo neeyanziza nnyo omutima ogwo, naye nsaba mundeke nja kubimaliriza. Maybe omuntu yenna awulira nga yandyagadde okunyamba, kyoyinza okunyambako kye neetaaga mu budde buno kuneegayirirako maama omulungi, maama Alima Namakula ansonyiwe. Bwe buyambi bwokka bw'oyinza okumpa, teriiyo buyambi bulala bw'osobola kumpa. Obuyambi bwonna bwe wandirowoozezzaako yinza okuba mbadde nsobola obwetuusaako, naye ku kyobulamu maama Alima wonna we nasobya mbadde nsaba kale ekya ssente kyo tukireke, ssente zisigale tuzireke, naye nsigaze obulamu. Waliwo abantu bange abagezezzaako okwogerako naye omwegayirira naye akyagaanye. Era ndowooza akatambi kasembyeyo kola bw'ati we yagambye. Omuntu waba musiru naawe ofuuka musiru. Recently oba ojjukira nti waliwo yali ampandiika njogerako nti atutte emmotoka yange nga tukitambula naye nga kimukoledde naye nga ali ku nze. Kati oyo ye yakoma samuddamu ekintu kyonna kuba nagamba people knows me. Kati oyo ye yakoma samuddamu ekintu kyonna kuba nagamba people knows me. Sisobola kuddaawo nti ate nyombe n'akavubuka akakatandika okuyimba. Ebyo nebikoma ffe tetuyomba, ebyo nebikoma ffe tetuyomba. Nze gye ndi sirina tabbu yonna, era ekyokumbika ndowooza yekimpalirizza puresha gye muli okuteekawo. Nze mundeke abakyali mu bulamu obwo kuyimba TikTok, mbagaliza buwanguzi, mbagaliza birungi. Otherwise byonna sijja bibanyonyola, kubanga ate we nagamba bibanyonyola muyinza n'okubiddukamu nga temunnatuuka ate ku ffe bye tutuuseemu. Mukama abankuumire, saagala ate kuddamu wulirayo omuntu mulala nti Mukunja yafudde. Akatambi mu bugubi mu kwewaayo nsazeewo nenkakola, yadde ebintu bya kamera ebyo nabivaamu. Kale Mukama abankuumire.